Sookera ddala sisuubira nti ekibiina abafamire baba baleese omusambi Nganze Alex Luswa Luwemba nga gwe balwanzeeko eddusu kakasa nti ne pulezidenti wange gyali Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze okonfaminga nti ddala baleese omusambi omutuufu kubanga mbaddewo ogenda kunonoza ekibiina bye bagoberera okuwa omuntu kaadi kakasa nti byonna mbirina tewali kubuusabuusa bannakibiina bonna nzize ntambula nabo nzize ntambulira ku nsonga z'abasibe nga tubabanja nzize ntambulira ku discipline ekibiina kyesigamye nnyo ku discipline kati goba obikkula ekitabo kya Alex Luswa Luwemba discipline ayina tayina kati awo tosobola kumbuusa maaso omanyi Luwemba okusomezebwa kuyinza okujja nga tebakuwadde kaadi naye nga famire eyagala ggwe awo okola otya oba kaadi banagikuwa Zambaali nga bwe nkugambye nti sisuubirayo kintu kyonna kugamba nti oba ekibiina kireeta ono nkugambye ndi musambi mutuufu kubanga n'ekisookera ddala Zambaali wano we tulaga eddoboozi liri mu bannakawempe era of recent pulezidenti w'ekibiina yavaayo n'agamba nti NUP etunuulira nnyo ku buwagizi bw'omuntu abantu bagamba ki n'olw'ensonga ekibiina tekisobola genda kwetaba mu mazina g'enkima tekisobola kubeera wakati wa musumaali na nnyondo. Yes. Kamaliriza na kino Muhammad Ssegirinya yali mugezi nnyo ng'ebintu abirabira wala bwe yategeera nti constituency gyalimu y'abasiraamu n'afuuka musiraamu gwe nkulira gwe Alex onaazannyawo otya abalonzi banaakwesiga gw'otali musiraamu bakuteekewo ng'abaddewo musiraamu awo Zambaali okusookera ddala nkwewuunyiza kubanga oyinza okuba obwedda togoberera mu ntandikwa nasoose kutoola salaamu nga nkimanyi bulungi nnyo nti abantu baffe abeesimye ab'ekawempe n'okusingira ddala kawempe erina ebyafaayo erina omuzikiti gw'Owambogo gwetoolebwako ebyafaayo by'obusiraamu mu ggwanga Uganda era wano wenjabalira ddala okukowoola Jjajja Mbuga omulangira Dr. Kasimu Nakibinge Kakungulu nti abantu b'ekawempe tebeetumye beesitukidde Jjajja balinze eddoboozi lyo okulaba nti oba oliawo amataala ga green galaga ku Alex Luswa Luwemba ate ekyo Zambaali tokigiraako nnyo kubanga saawa yonna oyinza okubeera nti oba oliawo ofuna amawulire g'obadde tosuubira n'ogamba nti ye ate ono yagira ddi so bannayuganda nze nsuubira nti mulinde bulinzi